Metro FM 90.8. Ndowooza kituufu ya mukyala mufumbo. Kituufu ndowooza ya mukyala mufumbo balikakkamu nnyo kitegeeza bakulabirira buli kimu kiba masafu. Okay, music yono kati ne mtu tunulire tuwadde nakayimba baddengawa tuwadde ne take me away wogereko obuyimba buno biri kati tunafuna kapya kakolezi. Baddengawo lw'oluyimba lwange olwasooka. It's a gospel song. Na tuulamu ne ndowooza okutandikira ku gospel. Sobola okumuwandiika bulungi omukyala mulokole. So nekola akayimba kange akasooka, then nenkola ne aka take me ak'omukwano. Just kuba nti omukwano it's part of life, ate ne Katonda Alina ffe. Like senga teyaliye tetwandibaddewo. So si kibi okumixinga ennyimba ezo zonna okuyimba gospel ne secular. Bwonna osigala oli mu bwa Katonda. Abantu abasinga bagamba nti no woyimba secular music mukama omwerabira ne mukivaako era abalokola basinga bagamba nze sigenda before bimusimba ku mikolo lw'ensonga ebyo byansi ayimbira Katonda yeka. Omuyimbi omu bamuyita Kobe Bryant yavayo nayogera ensonga eyo bweti nagamba ye ayimba mu church nesinga balina omukisa okuyimba mu mabaala ag'enjawulo nabo singa bafuna ssente ng'abantu abalala. Kati abakyogera bwekyo ndowooza bakikwata bubi kubanga oba mulokole naye ate sitiri obeera ku nsi. Kati bw'ogamba nti secular music byansi nga senga abantu abakkiriza ennyo tebafumbirwa kuba tufumbirwa olw'omukwano era Katonda ye yateekawo byonna ebiri ku nsi. Nze ngamba woba oyagala oyimba kyonna ky'owuliriramu emirembe ekikulu kubanga okyagala tekimenya mateeka oyimba ku mukwano. Twagala batukwana tukwanibwa ne tugwamu olw'omukwano. So tukina buzibu ate ne sente ekintu kikulu. Sente nzaaga. Akasente okeetaaga. Yes, kati byonna bikola sente okusinza engeri obozeemu. Ne wonna weyagalira okikuba oba oli otya ekikulu okukkiriza kuba mutima. Munda si kikyoyambadde si kikyoyimba si baani abakutunuulidde kati bonna bali abalowooza nti woyimba gospel ate nova munodda mu secular music mboba oyononese basweetheart muli bakyamu temujajinga bantu eyo level si yaffe ya Katonda. Tusigale nga tukola kyokkiririzaamu va ku bantu kola ekikyo ky'obulira ng'oyagala. So banga kisofa ng'okwatiridde obalira banga kiri obaddewo nga tonangira ng'ogasa secular ne gospel lyobaddewo mu ndongo. Myaka 2. 2 years? Yes. How many songs? I have 4. 4 songs? Yes. Zino zibadde 3. Akapya ke tugenda okuba bakayita batya? Omukwano ogwo. Omukwano ogwo. Yes, sir. Ziri eri ze tulabye emabega ani yakola audio? Matrix asinzira we seeta. So owagidde nnyo abaana bewaka emukono. By the way, Matrix yayambeerako ennyo nnyo tandika okurecordinga. Yes, omwami wange yankaka. Kuba nali nakivaako nga manyi when you get married byonna obireka nsigakulabira musajja. Naye yambeera nkonyo nangamba talent yo gikozese am your husband manyi kyoyagala sagala kumalako mirembe woba owira ng'oli ready to do that. Then producer Matrix nangamba omuzalireyo ku baana sinaba nengenda muzalira yakukkiriza oyingire endongo oze mu sacula soko muzalire kuba abaana mu ndongo bannange oli kakyala kalungi abaana bajja kwonoona guba mutima ye maama. Okay, mumbeereyo katuyingire kayimba ke bambi kaleesi ali ku simu kyakuba otwegattakawo kayimba kaleesi ku noti 3.2 noti 5 kyatuuka nga tumaze okuwuliza akayimba k'omukyalo ono Mary Kim akayimba ke kaleesi akapya kagamba naffe okuva emukono eno mu biki mutukonsideringe countdown tuyingire. So mumbeereyo notukomawo n'akayimba mujajja tuwulira ennyimba ze 5 zagamba ezimunyumira musakira waba saawa zino ngawulira countdown abakola kamu zateekamu ne mumbeera eno ajja tunnyonnyola obulamu abusanza atya. So katuli akayimba kano gwagamba kajje tekajja tukomewo bakayita omukwano gwo namugongo. Akayimba kalungi nnyo. Ayongeremu amaanyi. Amaanyi ajja gongera mukola w'ensonga. Namugongo sonde tubagala nnyo tuwebale. Wano wa pastor bishop wamita bishop Jacinta Kibuuka. Yes. Wa Mamule prayer center. Yes tubagala nnyo. Aliko ali but okay nga owai Kim nga yenkubuuza oli senkulu Mandwa gutwese wali eri ye mukulu ye boss yamamirira. Nedda sebo. Si yoyo. Omukwano gwange. Wa Luganda jendi mukyalo we. N'omukyalo ono. Tulina tiimu nnene nnyo abasinga basigadde wano tebajja.
Okay, alikusimu hello. Alright. Sebo. Wewe walikubera ko tata. Tuli ku MetroFM kyendaka okuza nana. Sebo. Amanya ne dobozi zo mifuletto. Mifuletto no ulamukambe kitata. Tuli mu nasika ya toya gala ku Teleroti. Mu majani. Mu majani webale nnyo sode n'ekyomirembe. Kale singa mwasima mayirungi. Abantu beno baagala nnyo Metro. Musaani kitene mu katale kajja sasale bakola ki? Kwebale. Kwebale nnyo era baagala nnyo. N'obimba bulungi ng'olidde bulungi. Addeko nnyo. Sebo. Tuza kunyoma abaana music ewaffe bwe bayiimba. Ne muzoleya bagende mu maaso okuyimba. Manya dobozi zo mifuletto ne Teleroti. Kale tukayanza ni mevune Enteberoli tubebaza nnyo kubanga Ekitone mu amanyi buli akuba essimu otandika ettafali ku talent y'omwana ono ng'atandika ate oba ogiwagira kubanga opuwe gamba y'omukyalo no mukyala mufumbo ate nga neera mwana yazaalibwa naye Sebo neera mwana ali kusimela Sebo yeah man akayimba nkawulidde Sebo omwana ayimbye bulungi kajje mu kaunti dano bakalindeko banange singola omwana ono ng'aseka baganda bange nze mu Sudaani byansusseko biikira Maria jjudde ne mweno swawo agiriko Metro loga pizza lotomanyi hello webale kusiima taata mpeereza Samira agamba atya alhamdulillah Sebo era kagina yase okuweereza bakira sakulera business abantu bagati omuntu asava mu isana za mu kusoba kugeeza business kale taata kale tukoyanza nnyo abantu sofa basiimye abantu bagambira ddala akayimba kabayingiddemu katukatunulire mu maaso eyo tulabe tusuubira nti mukono enaaterera ng'efunye omulimu gwa gospel nga eva embiri ebintu bakutte enva bakutte gundi bagize ku kkubo ebintu ebityo birinnyo emukono bakendeeza ddala mukama mulungi asembyeyo abuuza Mary Kim tuduke wangi webali kubeerako nnyabo mama mayi bulenga ogambye otya bambi webali kubanga otwagala naffe tukwagala nnyo mama mayi mukulikeyo bambi ddala mwali kuwekera mwoyo gwa mugenzi kayimba kalungi nnyo mujja kuwagira kale mama yebulenga mama Tone egango naye nkubuuzaako tufunyeyo omukyala kibali kijja kukola buli omukyala aveewo natufunye ku mukyala oba ku busembayo kayimba abantu bakawulire bafuna watya social media handles namba kijje bakubako okubanga bakubuukinga tudduke social media handles zange ndi ku Mary Kim official era enamba we baba banetaaze basobola okuba kweno 0757 noti 757 26 25 78 jidde mugumu Mary Kim 0757 noti 757 25 78 spelling a Mary Kim MARYKIM temuli space kasotekako @Mary Kim official oba okufuna ku Instagram ku Twitter wonna management namba esimba kwekweyo collabos ne music ABC bakweyo toyinayo kalekeka kogaba nti no njala kutumira kuono njala gamba na kigambo ekintu bwe kityo ninabo okutumira bangi nnyo nengenda funza mko tumira bazadde bange ne family yange yonna mwebale kondabira mwebale konzala sina siri wano ntumira omwami Mr K banaye mfukamidde mwebale nnyo kunjagala na kunsikiriza kola byonna byenkola ntumira manager wange Casey ntumirako team Mary Kim yonna ntumirako producer Matrix ntumirako producer Jacob
Smart Codes eyakola kayimba k'omukwano ogwo n'abasigadde mbagala nnyo mbagayira ddala support my music bambi nfukamidde munjagale nkyayina ebirungi bingi bye mbaleetera. Abawandiisi mwesootinge Mary Kim Omupya awadde mu gospel music ayingidde secular music anoonya ssente so consequently you do welcome other writers okubanga bakwegatako bonna omukulu omutumidde omukyalo ono ye yaani amanya ge Omeja Esther Ruth omukyalo oyo ali mu fashion akola embroidery kiki mu Luganda akola designs ku ngoye ez'enjawulo laka nga esaati yange nasaka ebikomo n'ateeka yes ebintu ebityo akolera mukono tuli bantu bakozi nnyo lwaki tajja Kampala faana tukolera ng'ali mukono ffe wonna weeyagala tutuukawo tugenda kwogerawo enamba y'essimu yemu yeeyera kwe baba kubanga bamwetaaga yes katubasanga awo mpola tuddeyo